Afraid of nothing. None of the Slim Sanyo. Back of beer? Chichati. What more? Slim Sanyo for me. She's one of the books. In Songandara, who's the money? I want to throw one. Chichi. Choose not your Savile. Eh. One number of Funakumania, Baga. I got it now. Nanga Natia. I got him Nang. Guansavida Murimo Bumbe Yokumurim. Tatango Gobi. Uncle Yabogobi? Now, Simani, you see yourself. Over the salary, we sell and what while I hear should he say? Simani Nag never been to be a bango be around and to turn a good one. Nanita, a chain of your chamazim. We saw Kubango, Gomizimu, go by town Yakwa. Munyakwa? Bampu, too. Eh? I'm coming down. Ngoba mzimu ogwempu tu. Ngoba mzimu ogwempu tu. Wetu wako barine kugana. Wetu wako barine kugana. Uwale tukuyiriza magezi. Uwale tukuyiriza magezi. Uwale tukenda kukufumula. Uwale tukenda kukufumula. Na kwa kunyimize kabe wabwe. Na kwa kunyimize kabe wabwe. Ucholi msumba msonsa akupa. Ucholi msumba msonsa abatula. Kilila wansi mpola mpola garamira waluganda. Garamire. Waluganda garamira mpola mpola wansi. Gama jai mukama. Ai mukama. Omzimu kuno gundimo gwemputu. Omzimu kuno gundimo gwemputu. Ngenda kukuyigiriza somo. Ngenda kukuyigiriza somo. Obutali damu kummanyira. Obutali damu kummanyira. Obulide bakuogana. Atoka tumsumbuli mukubanza. Obulide omzimu bakuogana. Okubya mzimu. Omzimu gwe kubata kuogana. Dawu wansi. Njagala nkukala kati le migo. Ugenda kunyumizeka abantu oli musumba musonsa akuba. Gamba jai mukama. Ai mukama. Omuzimu tukwongere mboke endala. Omuzimu tukwongere mboke. Wa Luganda terera. Sagala. Okubanza okuba muzimu. Ndi ku muzimu gwe nkomerere mboko kafungula nkete dawansi. Walai nasta uno lwalero. Wa Luganda. Oyagala ogende n'omuzimu gwoba. Gukube. Gukube, Mzimu. Gukube. Gama jai mukama. Ai mukama. Mzimu tukuongera. Mzimu tukuongera. Chama kuleta mputu.